Mwabali kwe kumira kumukoto kwa yagana lifestyle nze sega wa Morishidi. Katusoka tusunolide zimu kumbozi zigena maso waneno mugwangira Uganda kusaidi entertainment, politics ne bilada. Epas, avuddeyo munange ne yeozako kunsonga yobutayimba ku mukolo ogwa amyuka speaker of parliament yagwangira Uganda. Thomas Taewa. Kati, guno omukolo tata wa Taewa, era yabadde ajaguza okuweza emyaka 80 egy'obukulu omwabadde okuzimba ekereziya era ng'egenda kuwemmenta obuwumbi bubiri mu obukadde 7. Kati mu mbeera bw'etyo ku poste yagenda maso n'okubeera ng'efuluma yalaga abayimbi bangi nnyo abaliko kwaliko Big Size Baby Cool, okubira Kedi Kenzo, Winnie Nwaji na balala. Kati kubaliko ne Epas yaliko. Bagonza munange nga sinza ku mukutugo gwa TikTok. Atangaziza nawe nsonga ze nga wogendo zulira wa manga. Seen the poster. You see that poster? I also saw it on Twitter. I didn't know about it. Yes. I know some of you may not believe me, but let me make this quick. Well, I was contacted by my lawyer that a friend of mine wanted me to sing at his dad's Thanksgiving. He's making 80 years, and the friend of mine is a brother to the Right Honorable. So we're supposed to perform on Sunday, so all of a sudden yesterday I see a post on Twitter, and it has me supposed to perform where the Right Honorable is welcoming the president. And I personally do not perform on anything political. I was not booked for anything like that. I was not paid for anything like that. And I'm not performing at anything that looks like that. Yeah, and I don't think any of you have seen me do anything in that kind of light. So don't throw around words when you don't know the whole story. Because hey, ona agamanti ye, ekisoka, simulungi nnyo mu kuyimba ku mikolo egy'ebyobufuzi. Newankubadde abamu babadde bagamba nti ono yaganye okuyimbira President Yoweri Kaguta Museveni. Naye bw'atyo basobodde okubeera ng'akitangaza. Kati mu mbeera endala, Lily Puzzle ng'ateekateeka okubeera nga akola festival ye eyenkudde festival Aero Beach Entebbe, kati yagenze mu ggwanga erya Saudi Arabia. Munnange akatambi kafulumye ne kalaga ng'ono we bagenze maaso n'okubeera nga bamukuba obucupa naye asobodde okubeera nga yeewozaako. Mu bigambo byagambye agambye nti ekivvulu kineeno abaabapangisizza abayimbi ababiri okuli Lily Puzzle okuva mu ggwanga erya Uganda, then ne Willy Paul oyo nno nga muyimbi awo e Kenya. Kati agamba nti nno ekisooka abayimbi bo babeera bapangisiddwa ebiseera ebisinga abawagizi babeera babalindiridde. Kati okwawukanako n'ebivulu ebirala, bano babadde abawagizi okuva ku sayidi ye Kenya ne sayidi ye Uganda. Agamba nti bwe basoose okumuleta ku stage ate abanna Kenya bo badde bagamba fetwagala Willy Paul era abanna Kenya kwe kumukuba obucupa. Ate mbu ne Willy Paul we yazze ne bannayuganda ne bagamba waffe mumulemesezza naffe wammwe tetujja mukkiriza, naye ne bamukuba obucupa. Kale ye ensonga agitadde kubeera nti nno ekivvulu bakigenzeeko kikeerezi oba zagenze wera sawa 10 ez'ekirombunga balowooza okubaleeta okulinnya ku stage. Ebyo byonna byonna byabadde eyo Saudi Arabia. Kati omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu nonno avuddeyo n'ayogera ensonga lwaki abayimbi b'eggwanga lino eno yagenda maaso n'okubanga yeesonyiwa ensonga zaabwe. Jukira we yali ku mukolo ogw'omugenzi Katoro Bwama yagenda maso n'okubeera ng'ategeeza nti lwaki abayimbi mwefuula babbeege era abayimbi bangi nnyo abasobola okubeera nga bavaayo ne bamwambalira era nga bakulemberwamu Eddie Kenzo Mujjukira Wyke Benda n'abalala. Kati mu mbeera bw'etyo
awadde ensonga ye lwaki bino ebintu yasobola okubeera nga birekera abayimbi era nawa ne Azawi credit. To speak so much about artists kuba munaye ba artists bangu nyo misunderstanding galo nasemba yokogera ne ba artists baga manaba vumi naye ngambira mbaga mbaga amazima bo luvanyuma lwa byonna nabo benyini bajja ki kukiraba ensonga lwaki ba artists abamba silise kuba bali bota. You remember there was 30 billion that was passed some time ago for apparently developing artists. Up to now, they cannot tell you what that money did. There was an effort to push for the copyright law to be amended. Artists, so many of them are being used by the regime. No wonder you'll find them even when they know the truth. But we salute those that have stood for what is right. Mwibali, kuizo kutabo gira konze katwa ati sabamu, bambi, mba saga la pale tirabizivu. Katsaga la kogera kumwa nono moto Azawi na ya ino buongo buli mga buwa mtu wa miaka makumi ya tano. Kumanga alabi bintu na vyo gira. And she's a girl, she doesn't need so much as a star. So we salute you, young lady, and many other artists. Aba imidide kumazuma. Chitalo nyo, chitalo dala. Omuimbi, opa fambo, oba Afzalu Lule, Lule ni nyali ya balongo. Ono, munange yafiridwa mama wo mchala na Musoke Teddy. Kati okuziikibwa onagenda kuziikibwa saidi zeyo ekasanda Buswa kulugudu olo Remobende. Chitalo nyo, chitalo dala okubanga munange mama wo asobodde okubanga ava mbulambu. Esika tusubire nti abayimbi ensonga eno mugitegedde era mujage na maso n'okubeeranga mukungubagawamu n'omuyimbi oyo opa fambo. Kati waliwo abagwira mukaga bagenze maso n'okubeeranga batoloka eyo gye babadde bakuumirwa enammanve. Kati mu bano omukaaga kuliko ab'eggwanga erya Eritrea n'omu ow'eggwanga erya Ethiopia. Bano ministry ekwasaganya ensonga z'omunda baneno mu ggwanga emanyikiddwa nga Internal Affairs bagamba nti basobola okukwata abagwira abali muneno mu bumenyi bw'amateeka 1035 ng'ennaku z'omwezi 5 guno omwezi gwe tulimu. Kati babakwata mu bifo nga Kansanga, Kabalagala, Muyenga ne Gaba kwe kulonya ate ki kye babaddako okubakolera. Kati eno gye babadde babakuumidde omukaaga ku bo basobodde okubeera nga batoloka era bakyagenda ddala mu maaso n'okukola omuyiggo basobole okuba nga baneeno babakwata. Yenze sigaba mu Rishidi.